Gwe mukwano gwange we nandaba nkubuuzizzaako ekibuuzo kino nzize nga nkifuna emirundi mingi mu inbox nga mikwano gyange abasinga bambuuza nti Alex bizinesi ki gyesobola okukola esobola okumpa amagoba. Kye njagala okutegeeza teri bizinesi etafuna magoba. Kino njagala okifuna okuva olwaleero nti buli bizinesi gy'olaba buli kiisi kiyitibwa bizinesi, ntokedde n'ogulawo edduuka, okoze saloon, okoze restaurant, ogenze mu kusuubula, ogenze mu kulima, buli bizinesi eyo era ebeera ne profit. At the end of the day ogenda kuba nga otunuulira amagoba. Wabula ky'olina okwebuuza nti nga tonaba kulowooza ku bizinesi eyo ki gy'oyagala okukola, gwe experience yo, interest your perfection ye eriwa eri mu kintu ki, because waliwo abantu nga oluusi baali bakukozesezaako oba waliwo ekozesezaako oba olina profession mu kintu ky'omanyi ky'olinamu skills. So business eyo w'otunuulira ebintu ebyo ebisatu n'omanya nti wano we baali bankozesa omulimu guno namanya nje gye gutambulamu gye gufuna. So kati gwe aimu yo gwe n'okunoonya capital, naawe ogenda otandike ekintu ekyo ky'olinako idea. Walina business negwa, then ojja kuba omanya lwaki yagwa. Webanga yali tekola bulungi, which means ogenda kuba ona dream ya business endala. Kati business endala eyo gy'ogenda kulo gy'owulira ng'oli interested in, yeyo business gy'ogenda keera onoonya omuntu oyo agirimu. Katugeze nti oyagala kukola saloon naye ng'oluusi obadde tomanyi bya saloon, olina okunoonya omuntu ali ku saloon akola mu saloon eyali akozeemu akubuulire akusomese engeri gy'oyinza okutambuzaamu saloon eyo, biki ebyetaagisa okutandika saloon. Tovaayo obuvi n'ogamba olw'okuba njagala okutandika saloon olw'okuba gundi yakoze nange kangikole. Olina okufuna omuntu n'akuyisa mu mitendera kinaabanga wena. Kati nze ndi mulungi at marketing, nkimanyi nti we ngenda mu marketing nsobola okonvinsinga client n'agula ekintu. So waliwo omuntu nga agenda kukola business naye nga tajja kusobola ku marketing, abantu abamu balina shy. So buli omu perfection ye buli omu mmanyi kiki obuzito bwe we buli, omanyi kiki osobola kiki ky'otasobola. So tebakulimba nti waliwo business etafuna, buli business ebeera ekola as long as okikola with passion, with love, no handling at the way it is supposed to be learned, managed. So njagala otandika ekintu ng'omaze okikolako inquiry, funa omuntu akusomese, noonya ba financial advisors ubeebuuzeeko bakugaidinge, noonya abantu abaali bakoze ku zi business ez'ebyo ebika by'oyagala babeere nga bakuwako tips. Otherwise buli business ebeere efuna. Omusawo, omusomesa wa hoteri, omusuubuzi wa boda, transport, iyo yonna ebeera business. Buli wamu waba waliwo sente. Wabula nti gwe ogenda kulondako kiki ky'otwala, kiringa onoogenda mu restaurant togenda kulya buli kika kya mmere, olina okulondako emmere gy'olira nti gy'oyagala. So ne mu business tulina okubaako ne categories, ekintu ky'ogamba nti nze kino kyempulira nga kyenjagala kyengenda kusimbako essira. So olitavaayo n'agamba nti business eno efuna, n'agamba n'akubalira ateekamu ssente, naye ng'oluusi gwe togirinaako ki, togirinamu obukugu bwona, tolinayo bantu bonna baali bakusomeddemu, olw'okuba nti oli akusomeddemu gwe n'ogiyingira ogenda kwekomekereza nga oferinze okubalansinga ebitabo, sales ziganye, marketing skills oli puwa. So at the end of the day business egenda kuba nga ekola pusinga. So saagala obeere aweebuuza ekibuuzo nti business ki, kola ekintu ky'owulira nti ky'omanyiko obukugu, oba tokimanyiko noonya omuntu oyo akirimu.